Banaye Bana Uganda mbaramusiza manya bampita Ronnie Karachiri. I'm the first secretary to Ugandan Embassy here in Abu Dhabi. Mbatusa kububaka nti abataina national ID ze Uganda to NIRA offices ijja kubanga etukyalirako ennaku 3 n'ennaku 4 e Dubai. So Northern Emirates states eziri eyo mwena mujja kwekungaanira ku consulate yaffe Jumaira mwewandiikise then mufune identity card zammwe. Kuno mukisa gwa maanyi saagala omupulezidenti wali wafiirwa obuteewandiikisa naye sikya bulijjo nti NIRA eteera nnyo okutambula naye twagiwandiikirako nekkiriza negamba kijje eyambe Abannayuganda bawangalira wano abatalina national identity cards. Ennaku 5 omwezi gwe gumu ogw'omukaaga Abannayuganda bawangalira wano mu Abu Dhabi bajja kujja wano ku embassy tubawandiike nabo bawewe national identity card zaabwe. So bajja kukola Dubai ennaku 2 basavinge Northern Emirates then bajje wano olunaku lumu ku embassy. That will be on 5th June olunaku lwakusatu bajje bakole kwabo ababeera mu Abu Dhabi. Banaye temufiirwa mukisa guno mwewandiikise mufune national identity card zammwe. Mwewale nnyo.